Wabadde okusikanga n'ebitoji eno okukubagana wakati w'abakozi ba KCCA abakwasisa amateeka nga bakola ebikwekweto mu ppaaka enkadde. Entabwe evudde ku kwagala kubalemesa okukola emirimu gyabwe. Mu kikwekweto kino bamenye n'okusenda ababadde bakolera mu ppaaka nga bafumbiramu emmere. Gavumenti, mama nabanja, odukira abantu. Bano babadde tebakoma kufumba kwokka. Abamu basangiddwa nga bazimba mudda ziweema bakasitoma mwe babadde batuula. Bano kigambibwa nti mbalabulwa okuva mu bifo bino ne bagaana. Basiwe tuli mu kulabula bantu bano onaku lulamba, mujjewo ebintu kwe kujja tutekisa amateeka mu nkola. Ebintu okubadde emmere enfumbe n'embisi byonna byonoonese nga n'ebibadde bikozesebwa omuli amasepiki, bokisi, firiji n'ebirala KCCA ebiboye ne bitwalibwa. Abamu ku babadde bakolera mu kifo kino bakwatiddwa nga ne bannannyini bintu baliko bye boogedde. N'ekyewuunyisa tebakonsawutiriza tebafuddeyo okutegeera bantu bye babagamba nti ebifo bino birina minati eyatuulirako n'abapaaka n'abakulembeze b'ekyalo. Batutwala butwaza ebintu byaffe, ensawo zaffe bazitutte zonna. Tusaba gavumenti etuyambe. Badira emmaali y'abantu ne bagikola bwe bati bitabiyawo. Kati omuntu agenda kubeera waati? KCCA egamba nti ekifo kino kyateekebwawo nga free zone abantu bwe balina okukuŋŋaanira nga ppaaka eguddemu akabi. Olw'ensonga eyo, KCCA temuginenya kukola mirimu gyayo olw'ensonga nti etereeza kibuga. Lugendo Chris Paul ne William Buyonde bakusakidde kulire lino ku Bukedde TV.